Abatuze kuchalo zingola mbizinga bikome emitima okube wanika chidide munnabwe Zekeri tusubira w'emyaka 26 okutibwa abantu abatanitegereka jivuddeko mulambo ne bagusula mu nyanja Abatuze bagamba nti omulambo gwasangibwako ebiwundu ebyamanyi ku mutwe era ng'ekiteeberezebwa okuba nti yasooka kulanagana n'abatemu Erayika yali atuuse n'ettale ku lw'okuba nga omuntu tosobola muluma ng'ali mu mazzi. Ne bamutema na wano walabika baasoggawo busozi kiso. Edward Mugoye yalina omugenzi mu lyato agamba nti naye abatemu baali bagenda kumuta wabula n'abuuka mu lyato n'adduka. Twali tukola eryato ne liva eri lyaliko eyingini nga mulimu n'abantu basatu ne lijja ne litutomera. Tulatutomera ne tuyiika ku mazzi. Kati nze n'entandika okuwugiriza nga nzira ku kibalama bo n'enzigi eno ne ngamba bannaye tubadde ku mazzi tuvuba naye munnange chance ewonezebwa eriwo ntono nnyo kubanga batutomedde ne batusuula ku mazzi kati olutomedde munnange bamuteseeko nnyo amaanyi abantu basabye gavumenti eyongere obukuumi mu kitundu ekyo olw'abatemu abateeka ku nnyanja era nga balumiza poliisi yo mu kitundu ekyo obutabayamba poliisi terina kyeraga wonti kikino wabula ate ne bajja muno okubaffembo tiwa bwereere gavumenti eri ku kiifo abantu beeno nga tuli kubonaabona nga kome abantu bafudde kome abantu bangi bafudde kome Bokundu abantu baba kutta basomu ne bamara omukwata ne babata polisi tetuwa bukuumi bumala polisi edduka ng'ogiyise nti wuno w'obunyanja obuto ne mumala okulwanagana n'okwata abakyamu ne mubatwalayo enkeera nga muli nabo era buli kavuyo akagwa wano DPC asirika busirisi ne wetukuba amasimu RDC tiboogera Bagiso ku district batulayo butuzi baliko ne munnabwe yakazibwako eri aloya gubalumiriza okutabangula emirembe ku kizinga loya yaani omuntu omufu nga atunonera emirembe gyaffe abaana baffe baba n'abaana loya yaani era tubatwala ng'embuzi era tetulina tyabula era ekintu ekyo kituluma nnyo bagamba abaana baffe basiiba enjala naffe abakyala benyini nga tusiiba enjala abantu baffe tebalina wakukola omugenzi yali sinnamwandu ali olubuto David Tamale yakusakidde gwino ku Club Kid TV